mu mwaka gw'ebyensimbi guno. Gavumenti yayongeza abasawo ku ssente z'omusaala ze bafuna era n'abasawo abagezesebwa balina okwongezebwa ssente. Kwezo ze bakozesa mu kwebeeza okusukka ku kakadde akamwaka ali kabaweebwa. Wabula oluvannyuma lw'emyezi okuyitawo, abasawo abagezesebwa bano babadde tebafuna nsimbi z'abasuubizibwa. Ekyabaleetera okuvaayo okwekalakasa n'okwegugunga nga basaba ensimbi zaabwe zibaweebwe, balyoke baddeyo ku mirimu. Kisuubirwa nti oluvannyuma lw'abasawo bano okussa ku gavumenti amaanyi, kyekyaviiriddeko Pulezidenti Museveni okulagira Minisitule y'ebyensimbi ebawa obuwumbi 6. Era wano Minisita omubezi ow'amawulire n'okuteekerateekera eggwanga Honorable Godfrey Kabyanga Baluku bw'ategeereza eggwanga nti Minisitule y'ebyobulamu n'ey'ebyensimbi zeetandise eddakaweefube okuwa abasawo bano ensimbi zaabwe. Jo kabineeti yasazeemu nti arias ezo tuzifune. Kati minisita w'ebyensimbi na minisita w'ebya health gye bali baraba bayagala kufuna toto entuufu so that bakikoleko. Ekinasookebwako ze areas zibabanja ezo ziringa nga bilioni 2.2 ezo tujja kuzisasula immediately. Ono ategeezezza nti omuwendo gw'abasoma Obusawo gweyongedde nnyo okuva ku bayizi 975 be baafuna mu mwaka gw'ebyensimbi oguwedde okutuuka ku 1091 be balina omwaka guno, ekigaziyiza ku mbalirira y'eggwanga ne ssente zisaasaanyizibwa. Ndi abo abaana abava mu yunivasite nga baagala kubeera basawo bayongedde kubanga mu 2021 twali tuyina abaana 975 si nyingi ezisomesa Obusawo. Tibikyali ng'edda ndi kati Makerere yokka yesomesa Obusawo ate abasawo bafuluma balinga 10. Ono bw'abuuziddwa wa ssente z'ennyongereza ezitasibwa mu mbalirira ze bagenda okuwa abasawo gye zinaava, atuzeemu bw'ati. Pulezidenti ye minisita w'ensimbi kati bw'alagira aba maze kukirowoozaako ate aba amaze kukitegeka wezinava kubanga ye minisita w'ensimbi bano Honorable Kasejja akola mirimu ya pulezidenti. Mu mbeera ng'abasoma Obusawo beeyongera ate nga n'ebyenfuna by'eggwanga tebinnaterera olw'ekirwadde kya COVID-19 ekyalumba eggwanga n'ensi yonna, ono agamba nti tewali kyanjawulo nnyo kipya kiyinza kusiba mu mbalirira ejja ku by'obulamu kuba gavumenti teyina ssente. Sire bajeti yenu buli sekta yonna tefunye kiyandifunye kubanga enyigiza y'eggwanga tenaterera bulungi lwa COVID. Ate kirala kyetwagala mutegeere, ebyobulamu minisitule y'ebyobulamu tekola, yeekola ate ekola n'amaanyi mangi, naye abantu mu Uganda bayongedde kati ne bateeka pressure mungi ku byobulamu. Ibrahim Sabunya ne Grace Nasolo be babaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.